mbabali nyoka wanga mtu kubira subira mbali mbulonji nyo obira mbali utia mbali kubira yo munange mbabuli dachi kasaji yaka meka na akampi mkamanyi mwanga mba munakaita kasaji akampi ni mbabu uzaka wangu omisaji ya mbuno grand p omisaji yo nava ndoza vagini omisaji yo ye kule nilinya grand p omisaji yo omomo yo omumpi yo ibu kubiasi kwa mtu unda kujana chikazi chinene chimodo chi yudoksi vamuita yuoksidi yao yudoksi yao owa yuoksidi yao inye aline jinyo zibuzibu bano ye kapo esinzo kutrendinga mubiseera ebya lockdown okuva mugomunana ao bajanga basaga ne batrendinga nyonyonyo omusajjo ne chasingo batrendingisa ye size yomukazi oyo mukazi bomutunulira she is a 5-star omazi baita 5-star hotel oyo mukazi hips zilebe jezi kuma omubiri man oyino kubanga olinamu 8 sentezo obanga oli mulungi nnyo kwagala omukazi oyo okitegeere ekimu ku byono kuba nakyo munange omukyalo mu azaalibwa mu ggwanga erya Ivory Coast modo yateekawo enkolagana ey'enjawulo n'omukulu Grand P era navugebeerawo naye nga otulya Grand P n'omukyalo ono they are totally different they are parallel they can never meet era bangi mwebuzanga ebibuzo bino wammanga Grand P omukazi amazisa eyo mwabye buzanga Grand P kikyayinza okukola ku mukazi ono nga bw'omulaba ne size ye era abasinga obungi they never believed the Grand P n'omukyalo ono baine nkolagana. I took my time ne nkola survey wa love ya Grand P ne Eudoxia yao yao jiava. Ne babulira ti Grand P muyimbi munsi yabwe. Awa wesina ense emvude mu mutwe. Na yao gini yao wai kwetoli yao gini awa mu Central Africa awo. We bava. Grand P muyimbi. Nebaga bati Grand P tiyaina nyo sent. Wabula Grand P yafuna company ya America. Eyamusasula na featuring mu film bbiri. Na agagawalirawo. Bwagagawalirawo sente yazifuna. Bwazifuna ngawo manyiti abachala ekitonde kikazi kyonna kinonya bisinga. Eudoxia yao tiyanonya love wa Grand P. Kubanga tena love jalagenda muwa. Wabula Eudoxia yao yasalawo okukozesa Grand P ng'eddaala ayisizeeko ebibye era omukazi ono yatrendinga mu nsi yonna bwe basajja babbeeyi abafunye bwe bamaketi ya modeling we n'ebintu bye agifunye kubanga Grand P yamuwa mileage y'amaanyi baakola kapo eno n'efuuka one of the most unusual couples mu nsi yonna ne mu Genesis Book of Records n'egendamu nabanga y'omu ku couples mu nsi yonna ezitategerekeka omu muwavu nnyo mulangalira omulamu mutono nnyo bwati alinga bulamu era bangi 70% could not believe nti love yabo yali weri nange nakibagamba lunye wano nti Eudoxia yao modono ne Grand P tewali mukwano gwe twogerera love yabo yaweddewo era bayawukanye ensonga nezina bakobera official naye ng'ensonga esinga okubeera enkulu I'm very sure nsonga ya sente ayina okubanga Eudoxia yao mission ya asobola okubanga ajimaliriza nga sente azifunye bwe ba promotion nga Grand P management gye bali banoonya bagimaze asobola okufuuka wakabi era alinyerevu oba si kyekyo ng'obwavu bwasomye mu nkambi y'abano kubanga ono omukazi yali wa bbeeyi okulabirira ate ekirala nga obatunulira they don't match nga tewali yao kyayagaza Grand P tekiriyo muleme kulimba. Wale bido tunuwa kuno gamba it was just a mere movie katemba. Muleme gamba ti waso wayogede we know suku ogeda wubi. Eudoxia yao mchala ngaba umulaba size ye ne Grand P. They are totally different. They don't even match. Ntegede kese bulungi ndoza. Mwana tu biebio. Biebio. Biebio atuka wako size yao. Erenso nga. Bwezi to bezili. Eza. Abo ba Eudoxia yao ne Grand P munangi ba mchai.
So it's a developing story. Neso kutokuwa nganjiba temira temira Love and Dust nze miezi okuwa mgomuna nga abidi mkaga. Pako luari yogata mwao miezi nge tanu. Na ye elast nze kasera Grand P wabende nyone sente. It's either Grand P ya wedem Owa gayari diru ni masasura yao tijangu kolenda fe miezi etano promoting kubanga modo. Nibe kola kole bintu. Kubanga tewali not even sexuality ya Grand P aso kusatisfyinga yao. Techisoboka. Gorunu ilaga mabina goyo mchala, oyo msaja nacha nzoga kula ku. Oyo nga wumulaba. Move serious. Let's be sincere enough. Muliba sajja, muliba kazi, muinaba kazi, muinaba sajja. Really? Grand pinga wumulaba nesaizi na kantu kako. Ainacha nzoga kula ku mabina goyo mchala, oyo nga wumulaba. He can't. Talina. Chete geza. Piyali bibike konga wende chibatusa. Bukuwa kufuna mbo naba funyemu. Kubanga Grand Piri nyali ya ja. Ensio nana emutegera. Ni music we na veda promoted. Mbotegera ulimiwe. Era bingi ajabifuna. Ne yao. Beriba linya alifuna. Kubanga rati tumumanyi. Modo yokuvuwa. Okuveri mwa Drogoba. Mwa Abidjan. Kati amanyiki dua the whole of Africa. Amanyiki dua the whole world. Ni mugini sisi mwebali. Zewa su Emmanuel, wanyoga sokera.